mwebalo kubanga muri na fe wano ku Life Stories tuli katale ka Packyard akaze kakwata omuliro n'omukuba kulembeze ba katale omukyala n'asamba Sarah katubulireko ku bimufaako. Sanyisa okulaba Sarah. Kale nyabo nange sanyisa okulaba nyabo. Kale. Amanya nze n'asamba Sarah omukuba kulembeze mu katale ka Packyard nga nkulembera zooni gye bayita Mere 2. Era nga ndi mwana nzaalwa nzaalibwa Bugerere naye nga nkulidde Kawempe. Wasomera wa? Nasomera ku Bat Valley Primary School, primary yange. Nensomerako Chibibi Secondary, nensomerako Light Academy Bulenga, nyabo nenkuma mu senior ya kusatu. Okay. Kati weesanga otya okuba nti otandise bizinesi ya katale okutunda ebintu wano mu katale? Kale mu kusooka saasookera mu kutunda ngoye najja nga ntunda chips. Chips mwe nava nenzira mu ngoye. Kye kyakusikiriza okuba nti wava mu kufumba chips n'odda mu kutunda engoye? Kale nava mu kufumba chips nenzira mu ngoye olw'embeera. Kale ebintu biseera ebyo chips ebintu byali nga bumonde bubulaabula ate ng'abantu nga bw'omanyi abantu eby'emmere bali amabanja kapito n'owesanga nga toyina ne nkyusa omulimu nenzira mu ngoye kuba ze engoye zitowola kasitoma ajja n'agula olugoye oba totunza ye tebikusala tobaaza tebivunda nenzira mu ngoye kati ate buli muli ogwe guze gukutukwata gunsanze ndi nadda mu ngoye mirundi esatu gye. Kati omulundi ogwasooka bwe wasalawo okuyingira mu ngoye sente mmeka ze wateekamu? Mu kusooka nasookera mu jeans mpale z'abasajja natandisa endibota yali yamitwala ebiseera ebyo ngeri ku mitwalo 39 era natandisa emitwalo gyali 39 neŋŋenda nga nkyusa nenzirako mu masuuka neninya ku kapito omuliro ogwasooka gwansanga ndi mu masuuka ngate nenyeseza kapito nga ndi mbukadde nga buna nenjanga ninya bwe gwagenda okukwatira nali miliyoni nga mukaaga. Ogo gwasooka? Gwasooka. With fires continuously gutting the market, no proper structures in place, promised investigations and no reports on the actual cause, assumptions continue to loom among the traders. Sarah Nansamba, a triple victim and a leader in the market, laments on her own misfortunes and what keeps her going tragedy after another. Kakiki ekyakuwaliriza okuba nga buli lw'oba nti ebintu ebifiirwa mu muliro osigala ogenda mu maaso ne bizinesi yo? Anti kati omuliro ogwasooka bwe ebintu ebyasaanawo kapito n'akendeera. Kati mu kuddamu n'addamu n'entandika ate na bugoye bw'abaana kuba kapito gwe nayina yali mutono. Kati ansobozesa kuddamu biri bye nakola ki bye nalimu n'enzira mu bugoye bw'abaana. Entandika ne kapito yali wa 5,000 kuba ziri zaali zisaanyeewo. Enzirayo ku kapito wa 5,000 naye before kasina kugenda mu kapito wa 5,000 juka ali nali mu looni. Sente ziri zonna ali nzija ndi mu looni. Kati mu kuddamu awo nesooka ndeka looni esooka nziramu ne kapito omutonotono. Kati nentambulira ne kapito wa 5,000 naye nekineetagisa era okwongeramu nenzirayo era mu ki mu looni nenneewola. Neewola miliyoni zaali 2 nenyongeramu mu kapito. Kati omuliro ogwokubiri ate gunsanga ninnye. Ndi mu miliyoni nga nakawera ni miliyoni nga 4 zizizaawo. Ate ogwokubiri ne gukola ki ne gukwata kuba nali neewoza miliyoni 4 nga ate neewoza neera ne ku kawumbi. Ebintu byonna ne bikola ki nga nkoze ne bizinesi endala kuba nali ntaddewo curtains. Kati walina emidaala gya mirundi ebiri? Nalina emidaala emirundi ebiri. Byonna ne bijja ate bisaanawo ki mulundi gumu. Kati loono osobodde otya okuba nti ogisasula? Looni ezasooka insurance kale ezeetuyambako mu kusasulira looni ze. Muli obwe gukwata tuba tuli insured. Kati insurance zituyambako okusasula looni ze. Oli mukyala mufumbo? Nnyabo. Olina abaana? Nnina abaana nnyabo. Abaana bameka? Nnina abaana 5. Abaana basoma? Abaana abaana basoma, abasatu basoma. Ate ababiri bakyali bato? Bakyali bato. Kati ani akuyambako okubasomesa okubaliisa okubasomesa okubambaza ebyo byonna?
Tata wabu wabayambako na ina angeda nyambako. Wabali mbisulo. Kati asobola okutola ku fees ate ze netola pocket money na bino ebito ebitwalibwa. Yeetaagisa ku parking. Baguliranga tonsawo ebyo byange. Kati obadde otya akaseera omuliro wegwayokya ebintu byo wabeerawo otya? Omuliro guno ogusembyeyo gwo gunkosezza kinene. Kubeera na kati sinaddawo bulungi. Gezaako kuddawo buzi. Twali ekikulu twali twakazzaamu nga tukola ka season. Kuba n'engoye tubaakoze tutereka ewaka. Aye twali twakazikomyawo. Tebifo ebikola ki? Kuba oli alinga eyagera nga tuzizzaawo kuba buli muntu yali astokings. Anti December. Twali twetegekedde ka season. Ka season ka Christmas, New Year. Kuba twali mu myezi giri nga tuli mu bwavu obuzibu. Kati omuliro guno guzze. Oguzze gutawaanya abasuubuzi kuba kati gwakajja mirundi esatu. Olowooza mu planning oba just accident? Nze ku lwange siyinza gamba nti accident. Kubanga senga accident senga gukwatako ekitundu. Katale kano kanene. Kanene nnyo. Ko kanene. Tekisobola kuŋŋamba nti omuliro guzze accident ne gukwata akatale okukajja eri ne gukatuusa wa eri kafumbe. Ngambira nti omuliro guno gulinako we guva. Twakale tumanyi mu kituufu waayo okola ki? Wasifa abanoonyereza. Naye nga guno muyo. Kubanga guzze gukwatako kubanza zone gye nkulembera y'abammere. Ninamu ab'emmere party emu n'ab'engoye. Naye gwajja gukwatako olumu gwakwatako era mu b'emmere naye nga guzikizibwa. Ne gwokyako friji, ne gwokyako ebintu ebimu naye nga era ogenda okukeera ku makya nga baakoze ki? Kapati baakazikizza. Ne bateekawo etteeka nti obuli wa mmere okufuluma alina okuleka ng'azikiza ki? Essigiri era bwe kibadde kikolebwa. Nga buli ogenda mmere okufuluma, nga okunyuka ogenda nga buli omu azikiza essigiri. Kati sirowooza ayo ate sigiri ki yalekebwamu. Naye yaka ku ssaawa mwenda. Ate amasannyalaze, temuyina waya ziyitamu ez'amasannyalaze? Amasannyalaze kuno gabaddemu naye nga tesige gali agaasooka. Kuba leero gabadde g'abantu abagagaba nga bagapulaningira we gayita. Tebadde muntu biyungeyunga kuno baagaba amasannyalaze nga gayina we gayita te batono si bangi nnyo abadde bagayina. Kati olunaku olulungi okola ssente nga mmeka? Nga nina capital. Ng'olina capital? Oba olina capital kale nalina abasuubuzi nga nsuubuza. Nga mu wiiki nsobola osalamu emirundi ebiri oba esatu endibota. Kati wemansaze oyinza ogula kati tugeze endibota eri ku 90,000 eyajjagwa naye nga lw'ogisaze oyinza okugyayo 4 oba 5. Mu lunaku ng'okolayo 40,000 oba 5? Capital yenna kale osobola okufunayo amagoba olunaku n'okolayo 5 oba 10 olubadde lw'okulamidde obulungi. Ate olunaku olubi okolayo ssente nga mmeka? Olunaku olubi oyinza obutatunda kuba tubaddemu ennaku katugeze kati emabegawo nga tetunnajja twalina omwezi ogw'omunaana gwa 9 n'ogw'ekkumi ogwo. Twali mu mbeera nga tetutunda era omuntu siiba ku midaala nga tutudde. Naye nga twetegekera ka sizoni ka December. Waliwo ekitongole kyonna kyonna ekizze ekiyambe ku bantu abafiirwa ebintu byabwe mu muliro? Ku luno sinnawulirayo kitongole okuggyako akawumbi ka Pulezidenti Museveni. Ko kaliwa? Ko sijja kunnyonnyola kituufu. Ffenna twakawulira naye tetumanyi gye kali. Sijja kunnyonnyola kituufu kikwata kawumbi. Olw'ensonga sigenze nnyo mu kawumbi. Ku luno kuba luli emabega naliyoko. Ku miriro giri nali omu ku baabeerangayo naye ku luno sibaddeeyo. Nga bw'omanyi embeera abantu badduze baagala kulonda abantu bapya babeera batambuza ekintu. Kaffe sooka abamu ne tudda ku bbali. Kati gwe ng'omu ku abakulira akatale kano buzibu ki bw'ozze ofuna? Obuzibu bw'ozze nfuna kale kintu kye tulina mu katale kano kalimu ebintu eby'obufuzi bingi bingi. Tulemye okwatagana bwe buzibu bwe tulina mu katale kano. Tulemye okwatagana ng'abantu tulabe nga tuyimirizaawo akatale kaffe. Singa ekyo kibaawo ne tufunayo omuntu omukulu omwajja n'asobola okutukwataganya.
tuyimirize wa katale ka. Goloza kicho kinzo kolebwawo kubanti omuliro gwe tuguddam mu kwata katale. Kintu kinzo kolebwawo nze ndaba kwe kuzimba katale. Nga kamulembe nga president bwe yasalawo nti akatale akatongozza. Kyembadde nsaba bazimba akatale. Kale nga kamulembe kale katugeze kale newe kabanga sika bloka ziri za 99 biche. Naye nga sente bali kudembe bw'ogiraba. At least ko wansi batekawo bigamula bino ebyo basemite busemite. At least wagonde batuserekerako ebyo amabaati. Tubeera nga tuli mu kintu nga ekyo ekikyeruta nga kineneko. Ne twema kubeera nga tuli mu mbaawo biveeraveera okiraba. Bw'oba kakiboowa abantu abakula bakati naddala abakyala banno. Abakyala bannange be abanda bakati. Obubaka bwe mbawa bwe bw'okkola kale okunyiikira okkola. Baleme kutuula, baleme kweganya, baleme kugwamu maanyi. Kubakati ffe tuzze tujja emirundi esatu nze ng'omuli okola ki? Kunsangawo nalibadde nabivaako. Naye olw'okuba nti njagala okkola kimpaliriza okuddawo. Kubeera abantu bagenda batugamba ebigambo ebikumalamu amaanyi lwaki muddawo awo obyokiyiza embeera nabivaako. Naye tetugwamu maanyi. Tubeerewo tukole ne bakyala bannange mwe bali muno tukola tetusobola kuggwamu maanyi. Nyabo weebale nnyo. Kale nnyabo. Kale nnyabo. Weebale nnyo okubanga okkiriza okwogerako naffe. Kale nnyabo. Nammwe mwebale nnyo okubanga mutize ne mwogerako naffe. Bad things do happen in the world, like war, natural disasters, tragedies and disease. But out of those situations, always arise stories of ordinary people doing extraordinary things. Like Bear Grylls says, survival can be summed up in three words, never give up. That's the heart of it really. Just keep trying. For our friends and families that have been faced with such tough times, let persistence be your greatest point. If patience is worth anything, it must endure to the end of time, and a living faith will last in the midst of the blackest storm. Besides the effort and initiative the traders are taking to keep surviving, may the concerned authorities also play their role, take necessary precautions, and put an end to these fires to stop traders' frustrations. I'm Zuena Chiremasali. Goodbye for now. Next week, we continue with our journey on the aftermaths of the four-time Packyard Market fires and how the victims are coping. Until next time, God bless you.